Bannakibiina kya fdc e Masaka beeyiye mu kibangirizi ky'abaana ekya Children's Park okumanyisibwa enteekateeka y'ekibiina kyabwe nnamutaayiika bweyimiridde nga twetegekera okulonda kwa 2016. Wano Retired Major General Mugisha Muntu we yabategeerezza nga fdc bw'eri enneetegefu okutwala obuyinza wabula n'abalabula okusoomoozebwa okweboolekedde mu lugendo luno ssinga balemwa okwetegeka ekimala. Ekitulwanyisa okukwata obuyinza si kubeera n'obuyinza kyokka, nedda, kwe kukozesa obuyinza okutuusa ku bantu ebyetaavu byabwe. Kikitulwanyisa si kubeera mu State House ne mu Parliament ne ba ministers. Kyokka era Mugisha Muntu yeewuunyizza enkola ya Bannayuganda gy'agamba nti teriimu kugumiikiriza wadde akatono nga bangi buli kintu baagala kukikola mu ngeri ya kafubutuko ekitasobozesa kutwala kibiina kya fdc mu maaso kubanga olwo tekibeera na mirandira. Buli nsigo y'ekimera yonna munda yaayo erina etteeka Katonda lye yatonderamu. Bwe kiba nga kiri kijanjaalo, etteeka liri nti bw'okisiga omala emyezi esatu n'olyoka n'okola ki? N'ogenda n'okungula. Eggwanga endwadde yatuyingiramu, omuntu asiga ensigo y'ekijanjaalo olwaleero, enkya agenda kukungula otya? Ye nnyini ntebe w'ekibiina Joyce Nabbosa Ssebuggwawo n'abakulembeze abalala bakakasizza Bannamasaka nga bwe bateekeddwa okuwangula okulonda kwa 2016 fdc etwale entebe y'eggwanga kyokka n'abalabula obuteeyibaala n'okukola ennyo mu kalulu. Kubanga obuvunaanyizibwa abasinga tetubulina era bulijjo tubadde tugamba abantu eno party yammwe, party ya buli muntu yenna. Singa buli muntu agamba nti party yange, eno party yange nina okugikolerera, twandibadde tulabika nti tugenda kuyinza. Ng'olukiiko lwa bonna terunnabaawo, abakulembeze b'ekibiina baasoose mu kafubo n'abakulira obukiiko obw'enjawulo okuva mu disitulikiti ezeetoolodde Masaka okwegeyaamu era eno gye baasinzidde okuttottola obuwonvu n'obukko obyetobese mu lugendo lw'ekibiina kino okufuga eggwanga. Mmeeya wa Masaka, Kayemba Afaayo y'omu ku baabadde mu lukiiko luno. Gavumenti ya Pulezidenti Museveni yafulumiza Milestone byekoze, yasoosezaako Masaka Municipal Council n'esoosa essomero eryo mu education, naye singa si meeya singa kati waliwo wooteeri kubanga baali baagala kulitunda ne tumobilizinga n'abazadde ne tugaana ne bamala ne baleeta hama nvuge hama Naye ne ŋŋamba nti awo waliwo abaana b'abantu bawera emitwalo n'emitwalo mu kibuga. Mulinga abali mu lukiiko lwa NAADS. Kubanga oli awo otunula oba banampayo endokwa totalina kyogenda tusiiba. Tuli mu lukiiko lwa kukwata buki buyinza, era mbeegayirira mwambale ekifaananyi Mwambale ekifaananyi eky'okukwata obuyinza. Bbo bannakibiina e Masaka baalaze okutya olw'akakiiko k'ebyokulonda ke bagamba nti tebakalinaamu bwesige wadde akatono era ng'ebinaava mu kalulu ka bonna tebakakasa nti binaabeera bya mazima na bwenkanya.